ya mu district ye Kalungu itiddwa bukubirire okukakkanya ngumi n'emiggo ebibadde binyoka wakati w'abakozi baba China abalimu omuchere mulwera n'abaana b'abannanyini ttaka eriweza okusikwa ya mayire ebbiri bebalumiriza aba China bano okuli batwalako mu lukujjukujju. Akanyolagano kano kabadde ku kyalo Bulingo mu ggombola y'e Bukulula. Abaana b'omugenzi Juma Kiberu n'ab'omugenzi Ssekasamba Rashid bwe beesitudde ne bagenda ku ttaka lino nga bagamba nti bakooye okunyigirizibwa Abachina Abajongo be balumiriza nti be beekomye ettaka lyabwe mu lukujjukujju nga mu kiseera kino balirimirako omuchere. Abaana b'omugenzi Kiberu n'ab'omugenzi Ssekasamba balumiriza Abachina okufuna ebyapa eby'ebikwangala ku sikwa ya mayiro z'ettaka zino ebbiri olwo nno ne balyekomya kyokka nga baali bapangisa bupangisa bakolereko. Abaana bano bwe bazze ku ttaka lino abakozi b'Abachina kwe kujjayo obukumbi n'emiggo mu kuwanyisiganya ebisongovu engumi n'enyoka era abaana bano nga bakulembeddwamu Ssekasamba Saifu Namujulirwa balumiriza abakulu mu minisitule y'ebyettaka okwekobaana n'Abachina bano babanyageko ettaka lyabwe. Twagala byaffe omuchina ave kutakali affe ettakali affe siririe twapangisa mupangise omugwira jacho kubaffe bananyini ttaka kerine likwako we yamala nyafuka nanyini bageze mulanzi yo nayo nabaguza kujanga ngabuli chimba twala ttakali affe kize chapa cha chabachi ya ku system twagala ttakali affe omuchina tupire ave kutakali affe ave kutakali affe tukoze investigation sutwabye na abachina we buli office je mtu kama ino kusula se zamusula musulemu baba sula wachikumi tukaina kulana tuchana abagwira tuzamanya gange bampita Shifa Juma nimwala wa Juma Chiberu erukaya bamuzei balwanirye takane omu China atfukide kizibu bazeta kale fe bawambali wambe bakwataganye nabantu mu system zo na offices za government baziguze takaliyo bayo biri bazitwalira obwerere twagala omu China tuvire ebichopo lya babi sazizamu etakalya fe tuliagala binabanyi. Abaana bano bakalambidde ne bagamba nti bagenda kussa mukono okutuusa nga bafunye obwenkanya. Tuzze kulima mutaka lyaffe omuchina lyabadde yeefuga ebbanga emyaka ngene mabega yajja tumupangise nga tumupangisa mwaka waitawo emyaka esatu n'agaana okuddamu okusasula nga gamba ettaka lirye baalaba ku kyapa kyaffe ne bagenda ne bayiyaamu ekyabwe oba kirina details zembaale kyokka ekyapa kiraga kyerukaya twagala batuviire naffe tukozesa ettaka lyaffe ettaka lino lya jjajjange Haji Juma Kiberu erukaya nze ndi muzzukulu we era ndi wano mu bulumi obw'ekitalo nga nnumwa okuba nti nze munnansi sisobola kweyagalira ku kintu ekyange ate omugwira n'ayagala akyeyagalireko olw'okuba alina connections n'abanene ffe situlina banene twagala byaffe batuviire oba si kyekyo batuliyiire ffe tubatuwesane tubaviire period. Nyini ntebe w'ekyala wabadde akavuvungano kano kasi mu Ssempala ategeeza nti singa disitulikiti n'ab'ebyokwerinda tebayingira mu nsonga eno nga bukyali abaana b'omugenzi Juma n'ab'omugenzi Ssekasamba ne bafuna obwenkanya abantu bayinza okuyiwawo okufiira awo. Embeera eriwo ku ttaka lya Ssekasamba ne Juma okusinziira ku bainvesita Abachina okusinziira ku violence baddewo olwaleero bwana banga abakulembeze ba district tebalina kye bakoze mu kulabika nti abaana ba Ssekasamba n'Abajuma bafuna obwenkanya abantu bagenda kwetta okusinziira ku kibaddewo ngezezzaako okukuba amasimu kumpi buli kitongole kyonna ekivunaanyizibwa ku byokwerinda okutaasa embeera ebadde ku ground nga abavudde mu tawuni abalumba Abachina Abachina bakutte enkumbi baagala kutema bano bakutte miggo so kyenda abantu wakati w'abakulembeze bagatte Abachina babagatte n'abaana ba Juma baawule ani nanyini ttaka bwe batakola ekyo wano wajja kubeerawo abantu abafiira okufaamu. Polisi yeruka yange kulembeddwa mu Sibirungi Viani oluvannyuma etuuse mu kitundu kino nekkakkanya olutalo era Sibirungi Viani atubuulidde nti bwogerezeganyiza ne Jongo nnyini kkolero ery'omuchere mu Lwera ne bakkiriziganya okusisinkana mu bwangu abaana b'abagenzi bano. So twagala
emirembe leero peace prevails. So I think ozongo kukubira simati asindika abasajja bakibonone nga tukyali mu saza Buddu obubbi bw'ettaka ery'ekibuga Masaka butabudde akulira oludda oluwabula gavumenti era omubaka wa Nyendo mukungwe mu Parliament Mataya Simpuuga Nsamba n'alayira nti ebyapa bingi byakusazibwamu. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abaddewo ng'okutwako nkumula. Akulira oludda oluwabula government mu Parliament w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba n'ababaka ba Parliament abalala aba Masaka City baguddewo ekigwo oluvannyuma lw'okukitegeera nti ettaka lya Masaka City Council abasuubuzi b'akatale k'e Masaka bwe bakolera kali lyatundibwa mu ngeri y'amankwetu. Bano babadde n'abakozi ba Masaka City Council abamadala ga waggulu mu lukiiko lw'akakiiko akalondola enguudo ezikolebwa mu kibuga Masaka aka Masaka City Roads Committee mu kisenge kya mmeeya ekiteeserezebwamu. Ombako omukyalo wa Masaka City Juliet Kakandi Nakabuye bw'ajjeeyo ekyapa ky'ettaka awakolera abasuubuzi b'akatale edda wayitibwanga Children's Park ng'ekyapa kino kiraga nti ettaka eryo lya Masaka City Council nga ekyapa kyafuluma mu mwaka gwa 1999 ombaka Juliet Kakandi n'akikuba ku mmeeza. Kino nno kitabudde akulira oludda oluwabula gavumenti era omubaka wa Nyendo mukungwe Masaka City ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba Dr. Abed Bwanika n'abalala oluvannyuma lwa Mmeeya Florence Namayanja eyabadde asoose okutegeeza nti ettaka eryo lya famire y'omugenzi Kakumba nti era bayina ekyapa nga bano ebbanga lyonna be babadde baalipangisa Masaka City Council okuteekawo ab'akatale. Omubaka Juliet Kakandi ategeezezza akakiiko nti bwe yawulira alipoota ya mmeya Masaka City Council bwe yali ekwasibwa akatale akapya ke Masaka mmeya nga yeebaza ababadde bapangisa Masaka City Council ettaka abasuubuzi b'akatale bwe bakolera n'atandikirawo okunoonyereza era mu ofiisi y'ebyettaka e Masaka gye yategeerezeddwa nti waliwo ekkobaane wakati w'abakozi ba Masaka City Council abamu ne bannabyabufuzi mu kukola olukwesikwesi ne bakola ekyapa ku kyapa kino ekya Masaka City Council. Nikiraka wa Masaka City Geoffrey Bamanyisa agambye nti mu biwandiiko byalina tewali na kimu wadde endagaano eraga nti aba famire ya Kakumba bagula ettaka eryo ku Masaka City Council. Ababaka basazeewo nti ettaka eryo awali abakatale lya Masaka City Council bwoya bwekityo ne kisalibwawo nti ng'abakatale nga bamaze okuvaawo we wagenda okuteekebwa Mayor's Gardens. Akulira oludda oluwabula gavumenti ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti mangu ddala bagenda kusisinkana aba ofiisi y'ebyettaka e Masaka okunoonyereza ne ku ttaka eddala okuli erya Golf Course Liberation Square erigambibwa nti liri mu kusonjolwa mu bukyamu. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Musaza Gomba Abatuze mu muluka gw'ekitwe mu ggombola y'e Maddu mu district y'e Gomba baguddemu ekyekango omutuze munnaabwe agenze ku luzzi okusena amazzi bw'aluguddemu n'afa. Omusasi waffe Patrick Serugo kaabikuwe. Agudde mu luzzi n'afiramu ategeeze ku limu lyokka erya Serwabwe wa myaka nga 32 mutabani w'omutuuze Paul Kafuuma ow'okukyalo Obujunjuzi Kitwe Maddululo nga oluzzi lwaguddemu nti lwa mutuuze ategeese ku limu lyokka erya Kiggundu nga yalusima kunywesezaako nteeze kyokka nga n'abatuuze balusenako amazzi. Omugenzi Serwabwe kati awezezza omuwendo gw'abantu 13 abazze bagwa mu nzizi z'omu kitundu ekyo mu bbanga lya myezi ng'etaano. Kigamba okubanga omugenzi w'atutubisa ekidomola mu luzzi olwo oba ddaamu nti wabadde wawanvu nnyo bagezezzaako okusena ekidomola ne kyekyusa omulundi gumu naye n'agenderako n'agwamu. Abatuuze mu kitundu ekyo nga bakulembeddwamu Nsereko Sam omutongole wa Kabaka ow'e Bujunjuzi ne Kalyanjuba n'omwami wa Kabaka w'omuluka gw'ekigezi nga ye Gombe Badru Katanyoleka balaze okutya olw'omuwendo gw'abantu abagwa mu nzizi z'omu kitundu ogulinnye ne basaba abasima ddaamu ezo tibateekeko ebifo abantu we balinnya nga basena amazzi. Tugenda okugatta abantu baffe abatugenzeeko bali mu bantu 13
ebaweze z'omuwendo ogw'olwa leero. Kale nno tusaba gavumenti n'abantu bonna nga ntusomulanga nti baba basimaddamu bateekeko steps abantu kwe bayinza okusenera. Naye nga steps ezo zizimbwa buzimbwa na bulooka ne seminti oli omugumu tusobole okubeera nga tukuuma obulamu bw'abantu bafu. Kitalo nnyo kitalo ddala okuviibwako abantu bafe mu bintu eby'okuzannya. Ebyo nga bikyali awo, waliwo loole fuso etategeerekese ennamba ekutta omuliro yonna n'esaanawo ng'ejjiridde ku kyalo kya Mbobo mu luka gw'ekigumba Maddu. Loole eyo ng'evudde mu bitundu eby'ekalamba Mubende, ti nga bannyiniyo babadde basuubuzi ba kasooli. Abeerabiddeko bategeeza CBS ti loole ebadde eyimiridde n'ebwatuka omulundi gumu yonna n'eyaka n'eggwaawo, ne kasooli abaddeko omwayidde. Ku lwa CBS, nze Patrick Serugo. Musaza maokota polisi MPG Kyaddaaki ezudde mundu ebadde biddwa ababbi abazinze essundiro lya mafuta erya Mogasi ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka ng'oyingira ekibuga ky'MPG. Emmundu ey'ekika kya Samagga esangiddwa ku kyalo Ggala, ebbanga lya kilomita ng'emu okuva ku ssundiro lya mafuta ababbi lye bazinze. Sekamwa polisi mu kitundu ekyo ekya Katonga Lydia Tushabe ategezeza radio ya Kabaka Kyabasa ensajja nti emmundu eyo ababbi baagisudde okumpi n'ekifo we bamerusize emiti ku kyalo Ggala, nti era abakola mu merusize eyo bebagudde ku mmundu eno ne batemya ku polisi. Kigambibwa nti abazigu mukaaga be balumbye essundiro lya mafuta erya Mogasi MPG nga babagalidde ennyondo n'amajambiya ne batema abakozi babiri ku ssundiro eryo okuli Atwire Po Ngono yabadde n'emmundu ababbi gye baatutte ne batema n'omukuumi omulala Magezi Muhammadi. Abakuumi bombi bali bubi era baddusiddwa mu ddwaliro erya Dabochua Hospital Kalagala MPG. Sekamwa polisi Lydia Tushaba agambye nti yadenge mundu bagizudde naye bongedde okunoonyereza okuzuula ababbi abo abakoze effujjo eryo. Ki abantu abawera mu mukaaga abe baatakinze babadde baina jambia baina zihama ne baatakinga security guards babiri ababaddewo ne papa attendant ne babajjawo emundemu ne sente neba breaking mu office neba jamu ne sente eziwera milioni 3 ate neba kulita ne mundu naye ekirungi emundu tujifunye ne magazini nga okunonyereza kwa fe kugenda maso. Abasawo ku Dabochua Hospital bategeezezza nti abalwadde batandise okukuba ku matu nga abasirikale bano abatemeddwa babadde mu ddwaliro ku bitanda erya Dabochua ne bagamba nti obwedda abakira ababbi babasaba ssente wamu n'emmundu. Musaza Buddu abatuuze mu kabuga k'e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bakukulumwa olw'ebyokwerinda bye bagamba nti biragayemu mu kitundu ekyo kubanga kaakana ababbi beeriisa nkuuli okumpi ddala ne poliisi. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Kiddiridde ssabbiiti eno yennyini ababbi okumenya amaduuka abiri okuli ery'ebyamasannyalaze ne bakuliita ne TV ennene kw'ossa zi kompyuta era ne bamenya edduuka ly'engoye. Engoye zonna nebeera bwezi ng'ate ekibuga ky'e Butenga kirimu police station kati abatuuze nga bakulembeddwamu Serwadda Swalik Kiyemba Hamidu n'abalala baagala waakiri poliisi yaabwe bajongere abasirikale ate ne zi ROC ziddemu zikole ogwazo. Ekizibu kye tulina mu tawuni ene ey'e Butenga nti abantu abamu bangi bava gye bavudde nga fesi mpya kyokka abakulembeze b'e ROC obugayavu bususe ROC Ebutenga trading eringange talina bakulembeze, so twagala abakulembeze chairmani owe Butenga trading twagala oveeyo ku nsonga y'abantu abajja mu kitundu nga tebamanyikiddwa. Kati ensonga ngeze z'obubbi tezijja kugwa mu kitundu singa abakulembeze banabira tebafuddeeyo kutuuza nkiiko za byakwerinda. Amanya nzi Kiyemba Hamidu mutuuze w'e Butenga. Obubbi bwiti bamenya amaduuka buli olukya ne wange kenyini kamwa kwogera bajje wange ne bamenya ne batwala ebintu. Naye ng'ensonga gye njagala okusooka okusaba batuyambe batwongereko ku bungi bw'abasirikale. Abasirikale tulina batono ate ekitundu kinene. Ate abasirikale baffe tebafaayo abamu bagayaavu abafaayo mulimu batonotono. Twetaaga ku basirikale abawera. Ensonga endala abakakiiko kaffe ab'e Butenga beekolemu omulimu. Tulonde abantu abasobola okukuuma ekitundu kyaffe. Ng'ebitundu ebirala abakulu ku poliisi y'e Butenga basinzidde kyakamunya mu tawuni kanso yennyini ey'e Butenga ne bagumya abatuuze nti poliisi yakwongeramu amaanyi mbikwekweto by'ekiro
ngano kuno nyereza kubakoze obubbi buno nako bwe kugenda mu maso era ne babasuubiza nti ebyabbiddwa bajja kubinunula nga bwe bakikola gye buvuddeko ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndibukoma nsimbi. Okudaye busiro emisanga egisukka mu kikumi ng'egisinga gyekuusa ku kibbattaka n'ekisengula abantu ku bibanja n'ettaka gyeraliikiriza nnyo mbaka wa pulezidenti atuula entebe eyakamalayo emyezi omunaana gyokka. Omusasi waffe Kakooza George William tumulina. Nga gikunukkiriza okuwera emyezi omwenda okuva mbaka wa pulezidenti omujja Jacqueline Kankunda aletewa mu kitundu eky'Entebbe agamba nti akoze ku misango egisoba mu kikumi chokanga ebitundu nsanvu yonna ensonga z'ettaka ze zibiwamba mu kitundu kyonna kyatwala omuli e town council eye Katabi, town council eye Kajjansi, town council eye Kasanje, egombola y'Ebusi awamu ne municipality ey'Entebbe chokanga kyasinze okusanga mu kibbattaka kwe kusiba abantu ku bwerere ate nga n'aba basiba baba bakyamu. Asanga ng'Entebbe mbi nnyo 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 ensonga za ekibba mataka nga ze nnyingi ng'abantu balwana abantu batanda abantu basiba abantu ebitaliiyo omuntu n'agenda mukomera ku makya n'osanga nga abazimbye ku takaali naye Kasanje sisa nakawuka yebadde n'ensonga ezisingayo obungi mbeera nnyo mu field ekintwala mu field okuba nti saagala mpulirize side emu aloopye nibwe baloopa ekyo kyekinyambe okukendeezaako ku kesi zenina wano enyingi zibadde nga tezirikiriya. RDC Kankunda ategeezezza nti newankubadde nga ensonga zino zonna azizudde akizudde nti abakulu bangi abeenyigira mu nsonga y'ekibbattaka tagenda kupondooka era agenda kulwana bwezizingirire okuyamba abantu abatesobola okufuna obwenkanya mu ofisi ye oba mu kkooti z'amateeka. Nze ne security committee tetukiryalinga orders tutategeera tulina okusooka tuziddemu tuzitegeere oba ntuufu koza abamu baloopa emisango ne batasavinga documents bali be baloopye kati n'osanga omuntu omu yali mu kkooti akyuzire taliiwo tamanyi nti baamutwalana mu kkooti kati abo be babbi be tulina okusinga ate gw'ogoba ku ttaka yagenda okuloopa mbakamaabo koza baba bamanyi nti byaloopa byakola ku ground wa mugambye togenda abikolerawo so kati emisango bagitwaleyo ne batuloopa RDC yakoze kino naye nze nga bwe basigala nga babba amataka sigenda kubakkiriza ne baba nga baloopawa. Bwoba toyina ttaka toyina dokumenti nesikkiriza kubeera ku ttaka nti ng'oleese dokumenti ezikakasa nti gwe nanyini ttaka ate bwoba toyina empapula eziraga nti wagula ettaka gw'osengula kooti abantu. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Musaza Kyaddondo enteekateeka ez'omuleso gw'abayizi abasomesa wamu n'abazadde ogutegekeddwa obwakabaka bwa Buganda okuyita mu kibiina ky'olulimi Oluganda gujjiddwako engalo. Omuleso guno nange kansome gutandika lunaku lwa nkya ku butikkiro Tourism Center Mengo ng'omuleso guno gugendeddwamu okutumbula olulimi Oluganda ebyenjigiriza n'ebyenjigiriza nga gwakwetabwamu amasomero agatali gamu. Nnyini ntebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Fred Lukabwe Kisiriko agambye nti mu kiseera kino batandise okukwasa amasomero emidaala gyago gagiteeketeeke era ng'olunaku olw'enkya emiryango gyakugulawo ssaawa bbiri ez'okumakya era asabye abazadde bajje bafune amasomero amalungi ng'ebisale byago bijja mu nsawo zaabwe. Amasomero agasukka mu nsanvu ge gamaze okuwandiisibwa ng'abazadde abawandiisiddwa okwetaba mu mwoleso guno basukka mu bitaano era okuyingira kwa bwerere nga abana bajja na kulambula ku kadirizo lyebyedda kubanga kubomukaga saawa bbiri abalambuzi bajja kubanga bayingira era wenkungira bonna abawulidde eddoboozi lino nti mujje mulambula amasomero okuviira ddala ku nasale okutuuka ku university omwana tosigalayo kubanga ojja kulambikibwa ofune essomero weetaaga ate omuzadde tosigalayo kubanga ogenda kulambikibwa ofune essomero erijja mu nsawo zo. Okuddayo musaza Buddu abatuuze ku kyalo Lwengwe mu Kasali Town Council mu disitulikiti ey'Ekyotera bali ku bunkenke oluvannyuma lw'abantu abatannategeerekeka okulumba entaana ne bagisimula n'ekigendererwa ekitannamanyika. Omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi y'abirina. Myezi esatu gye tukubye amabega ekikanga bakyagwa ku kyalo ky'Ekakoma Mugombola ya Kalisulo mu district ekyotera abantu abatategeka bulungi bwe basimula entaana ne batwala ebisigalya by'omugenzi mu kitundu ekyo kyokkanga ekyo kyakoma okwo era ekisimula ntaana kino kituukira ddala mu bitundu ebyennabigasa ng'era eno
ebisigale abagenzi 13 byatwalibwa oluvannyuma lw'okusimula amalaalo gaabwe nga ne gye buli kati tebategeera nga baani bali mabega wakobaane lino. Mu kiro ekikeesezza olwaleero era Batamanya ngamba bano bakidde amalaalo ga Sarafina Nakiyimba w'emyaka 82 yaziikiddwa ku lunaku olwa Mmande ku kyalo kye Lwengwe Kasali Town Council mu disitulikiti eno ekyotera nga kitegerekese nti ono ye yali namwandu wa Ssaalongo Kinsambwe ng'entaana ye esiŋŋaaniddwa nga yonna ebomoddwa ekintu ekireetedde okwekengera mu batuuze. Olwo mutabani w'omugenzi ategerekese nga ye Sseggwanyi Emmanuel ng'era ye ssentebe w'ekyalo ky'Emirambi ayise mangu bukubire poliisi ekyotera okujja mu kitundu kino okulaba ogubadde ekituufu